Yonajibizizo kubira katibu ngubiri na mbani liza ko abalabira mugwanga Uganda hati ya kwa VPN au mugambe muno ntikakati fadi ya NHP cha sobudo kubira ngati atulete na mwesetting ya liking ya video hati sharing ilako abala Saudi Arabia, Qatar, Dubai, Bahrain, Yemen, Jordan, UAE anesezo toldeo au Omani bana yobambe ilabidi obambe ogede kuninga na mwenyongi kubira ngati mbatege zanti mwesetting ye musembele kumupina dala timu rema na makula abalabira mu America yomu ambuka na yomu sengigeta saidi ene Europe ni Canada anamo mwongero kubena ngate musembira kuwanga walwe chipeche sobudo kubena ngate mbalete da rema na makula timu mbile ngate musembira kumpi wanu sagala o timu nyamtolo sagala o timu ani jagala oba timu rema na makula mna ya kawala kafiki tuwaza alam 2016 akana kafika amalu msuza atolo za teka kuze hiranga kagenda kubena ngate kalumba prom pati na imu ganda wanki rema na makula ya zala akana akomu lembe ilazi nakala vida uka na akana kachari nga wakakaza alao nkali mwaka gumunenga ha ono mwana agenda kubeera Miss Uganda owa Uganda mu myaka ejidda ko masa agenda kubeera ntambatirawo akatambyawo nsolo kubeera ngate mulaba omwana waffe Amal Musuza munnayi agenda kubeera ngate alumba prom party na yenga Rema ya musetinze bulungi yamutaddemu obuvazi koma section kida wansawo na commentinge olabo tya kirishitya naeze nganze nasimi edabambi akana kali somo Steve akana kalonji nyoka na kamulembe eranga liking a video sharing ilako abalala atubu namo kujideko Amal Musuza wafe inabu ya tenku tirao nubu tambi ulala mungi nyo nine chivozivozi masa eranga sagalo uchisubwe jukida na kutegeza nti wano tupira o nevi ntu evi enja ulo eranga ulu wemba kutuwa kwa video episode bisinga mubira mune vio kuiga tatu nyumiru wa nyumiru wa tujia mune vio kuiga eranga angabu ichicho unaba kujideko Amal Musuza nyine mbozi jingendo kubina ya tenku tirao walai tuula o ulidize ate jamu na hivyo kuiga atenga sina kubina ya temba tuwalayo yomba jukiza Sheikh Ashraf wali nyogo wenawe na ine vizibu benja ulo onono kusomera edua nubira ngate ula mbutire ya nubatu ina vizibu na inga ulo biwande ya gando kubira ngate otuka kumbulamu Sheikh Ashraf wali nyo kusonga kutini nyo aja kubira ngate kuyamba kidi na wansi awi namba isi mwiri wansao ya kubira ngate omfuna mtelevu uchimishi ya kubira ngate chitambula mostivu maridadi sana kama tell video zino atengu mwote mvao Wangi, when you look like a statue. I love your hair. Are you ready for the party tomorrow? Are you excited? Because I am. Are you excited? Yeah. Dembe, echigambe chochinyuma, fena chetwetaga, oli wa dembe, katonda ya
Basebo ne banyabo mujebaleko mugamba mutya era muli mutya. Nkozera iveno n'okunyolwa okunja. Ensasage egudde ku mirimu. Ensasage zitandise okugwa ku mirimu, ensasage zigudde ku mirimu. Obuzibu nga bunajja tebukuba ngombe. Kamba nyumizi. Waliwo munna Uganda. Video nagaddo jito obudda naye nsoose ne nkola due diligence ne ndabanga njagalo jitanga bye njogera maze okubyekebejja. Munna Uganda yatuuka nga bamufunira omulimu. Eyamufunira omulimu teyamubuulira birthday eddirwa egenda kubeerayo. Munnange kanduba ye phantom wammwe. Kaakati abazungu nga batuuka bajja. Time ya birthday yono kati nyinza okugamba nze banzaala May 25. Kati ng'ono yamugirayo omulimu ye Ssekidde naye ng'akola ku mulimu ye Bwanika. Kati atuuka okugenda ku mulimu guno gye atuuka okugenda ku mulimu gy'abadde akolera abadde ng'agenda akola. Kati abazungu manye ebintu bya birthday wano babitwala ng'ebikulu. Ku mirimu bakolera birthday, ku kampani ezimu zikuselebuletingirako birthday. Ono yabadde ali awo nga baleeta ebimuli baleeta ne keeke baselebuletinga birthday nti happy birthday, happy birthday. Bamuyita amannya nga amannya ge bamuyita happy birthday agati. Bamuyita amannya nga g'amannya akimanyi naye nga bamugamba happy birthday ng'abitegeera. Nga bagamba nze gwe muselebuleting the birthday birthday eyange tennaba ekyali. Bano nga beebuuza yiyi ate ebikola byo biraga birthday ya leero ate otulaga nti birthday yo ekyalina emyezi emirala maaso nga bazungu fukando bazifuuwa baba nga bagamba woowe tufudde ennamusa etuuse ku nnyooga nga bakwata omusajja ono nga bamugomba okakasa yeggwe ate birthday ebiwandiiko byo biraga birthday yo ya leero ate ebiwandiiko byo ate otugamba nti birthday yo ya myezi kola kijijja nga bamugwamu bagenda omugwamu nga waraga bagenda omugwamu nga akola mulala ne gwe bayimbira birthday mulala kati nga yawona ebitambula teyamugamba nti munnange kolaki bwe bakuyimbiranga birthday nnaku z'omwezi bwoziti ziyimbe ono tabimanyi musajja wattu ali ku mulimu akola bayimba birthday ng'ennaku z'omwezi tazimanyi musajja wattu kati kumbe yamufunira omulimu yandibadde amugamba nti birthday yange bwetuukanga ng'omwezi bwe gutyo bajjanga ogiselebuletinga gyogerenga teyamugamba tufunidde ebizibu ku diaspora bannange abapya tufuna ebizibu kati kyekyazzeeko ku mulimu nga bagenda bali shuffling nga bagamba kakati buli ali wano yenna aleeta ebimwogerako twagala kuddamu tubakole background check bagenze okulaba nga abakola be bagundi nabweteme nakanjako nambasa nabankema nagundi kutwala tugende nga bebaliyo mu system naye nga bakola bashantalo shatraka owuliriza banalumu bebali ku mulimu bebakola naye nga ate bebamanyi mu system bebashantalo sara aina embabazi nga bebali mu sisitimu bebalaba naye nga wano mukulaba maaso nebagamba atufudde naye nga ani aleetera banne obuzibu ono owa birthday yavuddeko obuzibu tukimanyi bulungi nnyo bannange ebintu bya sijja kubyogera bw'oba omanyi nti omuntu omufunidde okweyiiya mubuulire birthday eyo yadde obuzibu bwazze dda ensasage yagudde dda nga muzungu agamba nti tubakebere n'okubakebera bonna nga bonna bagenze obekenenya bonna nga nedda ekiri wano kati ono eyaleetedde banna obuzibu bonna okumukolera birthday ne bafuuwa ne keeke nga gwe bafuuyira birthday bamufuuyira birthday amannya ge gwe yabadde ayisonga agayita bye nti wangi nti yabi birthday kati ye nga birthday amanyiiye naye ng'ono eyamugirayo emulimu ye tamanyi nti birthday eri ennaku z'omwezi gwe ziti
Muganda angenge ebizibu bijja. Ebizibu byazze. Bakwa lero sibyogeddeeko bannaye nsose ne mala okwekenneenya. Ngenza okuzuula amazima. Ho! Nga kituufu. Kati ngo ne yafunira omulimu amugamba gundi ondeetedde ebizibu. Bwe bandikugambye birthday wandiyimbye ko nze ndali simanyi nti birthday ya mwezi bwe guti tewakiŋŋamba. Kati obuzibu tebuli ku mwana akola mulimu. Obuzibu buli kwole yamufunira omulimu yandibadde amugamba. Birthday yange ebeerayo ng'ennaku z'omwezi bwe ziti. Bwe bagiyimbanga giyimbenga. Naye kati ono bagenza oyimba birthday baleese ebirabo. Babireetera mutabaazi. Naye ng'ali ku mulimu y'ani? Yebyansi. Bagamba ate tukuba birthday ya mutabaazi ataali ku mulimu yebyansi. Bategedde batya nti yebyansi. Bagenza otunulamu okumwetegeeza omugamba nti owaayo tubuulire gwani omutuufu nga yebyansi. Byansi n'aleetera banne ebizibu. Byansi bw'aleetedde banne ebizibu. Banambasa, bashatura, baani bonna bagenzo okukebera bali abalala bali ku mulimu. Gwani nti nze shatura kakatulabeyo okutunulira feesi nga feesi gye batunulira nti yaani? Abizaayo. Bagenza ba feesi omutunulira oli nti gwani nti nze abizaayo. Kiki ekitegeeza? Buli bw'oba oyambye omwana omupya okumufunira omulimu ng'ogumufunidde mugambe nga ne birthday. Tinazaalibwa ennaku z'omwezi bwe ziti. Okitegeera? Sente ya Amerika tekoleka bannange. Sente ya Amerika tekoleka. Oli akulaba n'agamba mpeerezaayo dola 10. Kati musajja wattu ye yagobeddwa ku mulimu. Ono yawonye ono n'atamuleetera bizibu. Ye nti munaye biveemu obadde ondeetedde obuzibu biveemu munange giwunye. Ate wano bwe giwunye onoonyanga luggi lwa manju. Onoonyanga exit bw'oba ofunye omulimu onaawe ogenze. Sooka onoonyenga emergency exit. Bw'oba ogenze ku mulimu beeranga n'essimu yo mu nsawo bwe giwunya oyita manju. Bwe bakuyita nti gwe kazooba nti ye bwe bakugwamu nga si gwe kazooba n'olaba nti gigenda kuwunyira omulyango gwa exit noonyangayo guli emanju oteme. Kale saa zino we njogerera abantu bonna babagobye ku mirimu. Kulwaki ono omuntu omu ye yaleese obuzibu. Birthday yaleese obuzibu. Gw'oba ofunidde omuntu omulimu mugambe munne birthday yange ly'ennaku z'omwezi bwe ziti. Abazungu wano batijjisa ennaku ez'okuzaalibwa. Kati ono agudde mu buzibu bamuyimbira birthday ate ye yagimanya eriyo kumpi mu December alaba bamuyimbira birthday tabitegeera. Kati bambi musajja atuye fokasi ye badde ku mulimu n'akukola ebya birthday abadde tabimanyi. Kati oli yamugira akalimu ate gwe abadde alusuddemu. Era bakwatibwa kisa. Naye bagamba bonna bagende. Bagenze okubayiwa bonna obubagoba. Ha! Nakidde, Kalitaasi, Luzanvuma. Ha! Bagenda obatunulako nga ha! Ate ono ye Byansi ate ku mulimu. Ne bagamba nedda. Waliwo obuzibu. So, mubeere very careful bannaffe abapya bw'oba ozze okukola akalimu. Birthday beera ng'ogimanyi. Birthday ennaku z'omwezi kubanga wano. Buli nnaku z'omwezi bwe zituuka ez'omuntu oyo z'aba azaalibwa balina okuleetera ka keeke. Kaakati olaba bamuleetedde keeke nga ne keeke gye bamuleetedde tagimanyi nga ne kando zibakumye tazimanyi. Akanyiza kulaba nga bamwetodde bamukulisa baasidde bamukoledde keeke bamuwadde buli kimu nga naye tabitegeera. Kiki ekitegeeza? Kati the end of the day aba aleetedde oli ebizibu yamufunidde omulimu olw'okuba teyayimbye birthday. Ne kati nze bwe mbuuza birthday yange eriyo mu May mba ngimanyi. Kale labo jana ofuna omulimu kugamba waye nga May birthday yange bwe bagiyimbanga yimba. Bakanza gamba happy birthday nga ate oli abimanyi. Bassebo ne bannyabo mugamba mutya muli mutya? Nkoze vidiyo eno n'okunyola okw'amaanyi nnyo. Kitalo nnyo. Omukyala ayitibwa mukyala Janati Rhode Island omukadde amugwiridde n'afa. Omukyala ali mu myaka 8 akola mu bakadde. Omukadde gw'akola kale mu myaka 9 bonna babiri bakadde. Kakati omukadde yabadde tamusobola. Mubutasobola mukadde omukadde yamuseereddeko n'amugwira ate ye yeyafudde. Tubagamba bannange abantu bw'oba owezezza emyaka 8-9 deeka. Bane b'owezezza emyaka 8-9 deeka. Bino ŋŋena ne mbibagamba ne mugamba mbunno nsaaga kati oli omukadde amugwiridde. Okitegedde? Omukadde ku myaka 8 omukadde. Bannange lwaki munoonya awazza bakadde ng'oli mu 8? Kakati omukadde wa Amerika yagwiridde omukadde w'e Uganda. Okitegedde? Mu butuufu ogenda mu fasirite z'awanoonoonye omukazi omunnayuganda omukadde omukoleko nga tomulabagako. Bonna bakyakola.
Nze kugambe nonye na nonye ako awaze nkoleko mubakadde nkoleko ku muna Uganda omunonya nakubula era buli muna Uganda golaba omugamba badde oyinza nomusanga nomugamba waye kusubira kubera mu facility ne musinganya mukubo sebonga naye agenda kula nomugamba jjajja badde nkusubira kubera mu facility nga manyinge nda kukolako awaze pe banange basebo ne banyabo mbabulire mitawana myerere labi talo nyabero dailandi ngenda kufuna address olumba gye lugendo okubera ngenda jibawa niyo omukyala sebo mukadde yamugwiridde naafa kati jukira omukyala abadde akola ku mukadde ne gwabadde akola ku naye mukadde kiche kitegeeza tubagamba okuddayo wakanga mukuye nete mukkiriza oli mu myaka 9 emyaka 9 obukola otya mukubakadde kitegedde Nse ntambudde mu agency za waneno ntambudde mu buli facility. Wallahi sirabanga mu na Uganda ali mu facility. Bonna bonna buli goyitako mu kuba gamba akyakola. Nze mbasanga mu kubone mu buzo waye mbadde kusubira mu facility. Nagamba ah muzukulu ngenda kola. Ne webuza kati myaka 8, myaka 9 chano nya hours ononya zaki. Kati uyo mukadde yagenze mugwira. Nze nabagamba nja kuba latest update. Nja kuzibawa. Okitegedde kakati uyo mukadde yagenze mugwira. Kati tuli mukusonda sente ate kwagala kumuzza Uganda okitegedde nze ngamba abantu banabagamba phantom otukuba nnyo nenze mbakubira nsonga ogenda mu facility mbutufu okunonya hours orusi nga n'abazungu baweddeyo ne weebuuza nti abana Uganda bo abatagenda ko mu facility nabo tubaliyeko kasente bagumu abo bola batebagala bali yako kasente okitegedde noga munnaye ononya munna Uganda omukoleko naye nga tomulaba Olusi hours nezibula nenga ate hours mba na Uganda mweziri bazina nyingi omanya bakadde betu ina ku Boston wano eh nenga batukotogere tebagala tuwa hours tubakoleko ngali wano Boston yakola ali myaka 9 mwetano no mugamba jjajja gena mu facility nkukoleko mpe hours nkukoleko nga sebo alemedde kwa naye ali mukola kapakazi banange jjajja ngoyingire 9 mwetano abakadde mubave bamu bakadde kasongira 9 mwetano bamu bakadde Jangu wewe nawe tukoleko. Okitegedde. Neka kati abamu mukadiddo ano temagala tubakoleko. Myaka 9 mwetano bo kyanoonya hours onoonya biki. Okitegedde. Banange nze bwe njogerako nga bugamba phantom ayogera. N'osanga oli ali mu 9 mwetano akyanoonya hours mu bakadde. Ne weebuuza omukadde tagenda musobola, omukadde takyasobola kutambula. Ogenda otya mbakadde okola mbakadde nga nayo kennyini amagumba gaweddeyo. Emyaka 9. Era nze nabagambe ne bagala bannaayo. Oliriza. Era oli olwabingambye nti obwembedde ku live emisana abadde babingambaga ninga abannaye bannayuganda tebawulira bwe tubagambako nti omuntu aweza emyaka 9 mwetano adde ewaka nga bagaana bawoza ekonomi euganda tebagisobola kati omukazi ono omukadde okumugwira abadde naye anoonya kyakulya kati jjukira omukadde mukulu naawe oli mukulu osanga munnayuganda ngaali mu myaka 9 akola ku mukadde wa myaka 9 owuliriza kati omukadde yagenze mugwira naafe kyokka ate omukadde yagwiridde munnayuganda ye mulamu Kitegeeza kintu oli omukaddaye kaabadde alya bulungi. Kitegedde. Bana bakadde baffe tebalya bulungi. Oli omukaddaye kaabadde alya bulungi. Bannange byebyo era ngenda kwongera obbawa updates. N'ekituswaziza nnyo bannayuganda abawangaalira mu America. Tufiiriddwa nnyo omukyala abadde abeera Rhode Island mukyala Janati. Wali inna lillahi lajihuna. Mukama akusonyiwe ebyakusobako. Ne bannange buli mukadde yenna ng'oweza emyaka 9. Mbadde njagala mbasange ku facility mbakoleko mutuwe ku hours kati ono agenze kufa era bwe nfuna updates ngenda kubanzi bawa mbabulire mbawene address ey'olumbe ngenda kubambi babu kimunki babuli n'ekibi nnyo nti bintu bigwa ate mulooza byakusaaga bintu gwa mu America wanne mulooza nti nno byakusaaga bibeera olusi ne tutabyogera ate twebaze ne TikTok okujja bintu bibeera wano bingi nnyo ebitutuukako olusi mutayogera TikTok webale kujja